Kachuka wa National Unity Platform. Rita wali omumanyiko chinga mukwano ko. Rita yomu kubachala yeyansikiriza nokubera nyo mu struggle. However strong or big she was, Rita yalinga muntu akumakuma bachala wamu. Rita ngane bwa bakulabye ngonyize. Nga akukuma akumana akubuza shawo ni chichi. So Katrita yali chali wange nyo. Whereby I could talk to Rita every day. Ngane we male obwemalo lunako nga sina mukubya komisana yenga ino okunkubira ekyo ne tuogera era n'olunaku Rita lwe yafa twali yali yakamala okunkubira esimu kusaba mukaaga ne tuogera okuva saa mukaaga ogwekiro mpaka saa munaana bwati nga ngamba Sharoni njagala okere ojje ku kkooti ya pulezidenti nangamba nkwegayiridde nnyo njagala okere ne mugashi Rita ngenda kkeera gwe sisobola kudisappointinga kasita gwobeera omwami. So we are very close. Ransongari yanda ba muchiringa ngamba nanga Sharoni you can make it. Tusobola okukikola. Ate ky'oboma nnyo Uganda empya tujiina mu ngalo. So I love the her. Rap potential gye yali alina. Yeah. Kwegamba Rita we yafiira. Okugwenga gwe yali mukwano gwe nnyo nnyo nnyo. Biki bye wafiira oba? Nafuna chance emiti sala bakulita ng'ali mu ddwali. Naye abaliwo bangamba nti Rita nali omu ku bantu be yayita amannya nga tannafa. Yayita amannya ndoza twali ng'abantu bataano. N'atugamba ebigambo bino tetemupanga mu Kyagulanyi. Nzukira ne Rita we yakubiranga essimu nga mwogera ebigambo. N'agamba Sharoni sawa yonna nze nfa. Naye manya bwe nfa waliwo ekibulawo. Naga Sharoni tovanga ku Kyagulanyi. Mbogeide Sharoni yakubanga essimu nga yatungibi Sharoni tovanga mu Bobi. Sharoni tovanga mu Kyagulanyi. Tovola bankyayimiridde. Era sisobola kuswaza ggwanga lyange wamu n'abantu bonna. Era Rita toli muswaza. Era Rita siri kuswaza yonna gyoli. Wamu n'abo bonna abafiire enkyukakyuka. Mbalayiriranga Sharoni siri baswaza. Rita Nabukenya ono yali foot soldier ow'amaanyi ng'era ali willing okuzoganya mwami Museveni paka ku nkomerero. Olunaku olwaleero egiweza emyaka 40 bukyanga attibwa. Yattibwa emmotoka y'amagye oba gamba nti emmotoka ya gavumenti ey'ekitongole ekyobyokwerinda. N'attibwa ng'ennaku z'omwezi 24 omwezi ogwokubiri omwaka 2022. Ono yattibwa bwe yatomerwa emmotoka y'amagye n'atwalibwa Mulago. Bwe yatwalibwa Mulago teyayambibwa bwatyo n'afa. Bano bali bagenda ku kkooti nga His Excellency Batta Kyagulanyi Ssentamu akwatiddwa okusobola okugenda mu kkooti okumubeererawo. Olunaku olwaleero giweza emyaka 40 bweddu okuva yattibwa. Naye ne famire ye okutuusa olwaleero tefunanga bwenkanya ku kufa kw'omwana waabwe ng'ate yattibwa kitongole kya gavumenti kubanga mmotoka ya poliisi ye yamutomera. Bwetyo n'emusaanyaawo. Naye bo bwe baavaayo bakyegana bweganyi nti emmotoka yaabwe si yamutomedde naye ng'obujulizi bwaliwo. Naye famire ye n'okutuusa olwaleero tefunanga bwenkanya ku nfa ya mwana waabwe ate nga yatomerwa mmotoka ya poliisi n'atwalibwa mu ddwaliro ya gavumenti naye n'atayambibwa bwatyo n'afa. Bafutsoja banzi bazze battibwa gavumenti yannakyemalira. Okuva 2018 His Excellency yayingira ebyobufuzi 2017 n'okutuusa olwaleero tukyalina n'abakyali mu makomera ababanjibwa naye nga babuliddwako abantu baabwe tebafunya bwenkanya abali mu makomera tebayimbuddwa n'okutuusa olwaleero bababanjizza bakooye. Amannya n'eddoboozi nze Sasha Musaga. Nze nali mukwano gwa Rita oba nali chat wa Rita nga twamanyigana mu 2019. Mwebyo ebiseera twali nze nali bwena kozaye yali eno mu Uganda naye we twakomawo ne tugamba struggle watu okujegatiramu ddaladala nga tetuli mabega tugendawo. Wabaawo omuntu yandaba ebusaabala n'antwala eka munki kuba ntandika okugenda eka munki kati batuuzanga nnyo meetings nga batuyita ez'abakyala ezaaki nga tugenda nasangira Rita yalina omulala gwe yali naye nga bamuyita lati. Bwe nabasanga n'afuuka kyali wange ne twejjako ennamba ebiseera ebyo twalina Kawempe Brigade Youth
Nitutandikwa kwesanga nga naye ali mutimu gye bayita kyagulanga. Nitwesanga nitandika okumitinga nga nitutandika okwekubiranga ebyos functions ez'enjawulo. Naye kye mumanyiiko yali muwala yali solid yali ayagala struggle. Kale engeri gye yali omuwala omulungi omuwala era yalina kala n'abantu abamu tebasobola okukikkiriza nakirowooza nti omuwala oyo lwaki abeeramu ebyo. Yali muwala ayagala nnyo struggle. Amaliriza. Kye nsinga omujjukirako. Waliwo omusajja eyafa owa human rights ebiseera ebyo. Baali bamuyitawo. Kagwa. Medi Kagwa. Baali bagamba egenda beerayo Museveni. Tetugenda kuziika nga bafutusojja ne bangi ne pulezidenti yagenda. Abasinga ffenna tetwagenda. Naye Rita yagamba pulezidenti waaba nze nnina okugenda. Mu bawala yali ye ne Nusfa baalinnya na boda. Nibagenda nekakasa nti omwana oyo yayina lo eyagala kyagulanyi ate era eyagala enkyukakyuka ate era eyagala struggle. Era twali bakava okuziika oyo omusajja medica agwa nze nkeera ne ŋŋenda e Dubai twateesa nali nze naye ne shuki ne tuteesa ne mbagamba nze kaŋŋenda ebweru nkole nsonde mmotoka egenda otukolaki etuvuganga mu kampeyin kobokaali nga biringa byasa kobokaali nze ne ŋŋenda e Dubai naye nali eyo e Dubai era nga sitebenkedde nakolayo looza myezi ebiri nga ndaba nstruggle ensuba nga ndaba ground tekijja kunyuma nnyo nga siri ku ground. Ebiseera bye batandikira ne program gye bayitanga sabula tugende kati twalinga twogeranga ku WhatsApp nga ndaba nnyo wemba nga maze emirimu gyange nga tucommunicati nga kagamba komawo ebyabyamutukangate komawo e Uganda tambuze struggle no tambuze struggle jangu wona da tujja nakola babiri beno tujja kola basatu bano program nze naawe ne shuki tujja kolako basatu era naŋŋamba komawo kati nange ne ntandika okufumba obwongo ng'omuntu kuba nali mu kiyumba nzize nti e Uganda ne mbufumba n'enzi naye olunaku lwe nakomawo enkeera waalwo ate Rita lwe yafa nga tetwerabye kuba twayitwa tuliziganyiza okusisinkana ku popopo waliwo consultation niwali consultation nebagamba tujja kwesanga enja ku consultation kati nkomawo nesooka mu saaluuni okukola enviiri ne mmala nkubira shuki essimu ti shuki muli ludda wa ne barita olaba okukwatawo enti essimu shuki naŋŋamba Rita bamukoonye jangu emulako nesooka kikkiriza nga mmanyi oba bamukonyeko obukonyi katono oba biki nesooka ne mmaliriza lya saaluuni nemala ne ŋŋenda emulago tuka emulago gyalimiranga myereere nga kyakikkiriza nti Rita yafa. Kagamba story yali y'amaanyi mu kufa kwa Rita kusaidiyo nnyo buli mwana kyamukola bubi shuki kyamuyisa bubi n'azirika ffenna kyatuyisa bubi nga twali tetukikkiriza goge emazima bwatyo Rita agenda ova e Dubai samula wakonaku nayisubira omula olwo lwennyini nnyini lweyafa lwe twali tulaga nesisinkana kutoko. Webale nnyo kubanga shasha okubanga osobodde okutunyonyolako ku sitoole ya Rita Nabukenya nga we yali mukwano gwo okubala omwatandika okubeera naye gwe birungi ki bye yakukoleranga ggwe kubeera mukwano mulungi mukwano ogwesigamwako mukwano gw'osobola okugamba ebintu byo nakuuma era ekyama kuba naakuuma yali mukwano kale wa ddala kuba ffenna twali tetumina nnyo nga talina nnyo tusiina nnyo tulitalina nnyo naye nga byakwebeerera obulumu kyabasobola okubeererawo obulumu kuba nzijukire nali eyo nga okuva e Bunnamwaya okujanga eka mu kya kyamubeereranga kizibu nnyo ng'ayagala oba tupangisa ennyumba mu bitundu eno okumpi kutandika okubeeranga ffenna basatu basobole nga okuva ki okuvanga okumpi okugenda mu struggle naye era yali azizzaayo n'abaana be kwolwo olunaku ng'abatutte ewa taata waabwe nga bamba tutte kusomero lya kisulo akomewo bwe tuva ku kokoko tulabe kiki ekiddako ki kye tuzzaako ne bwe tugenda okubeera. Amannya kyoleko kyewone nga bulijjo Rita yali mukwano gwo Rita omujjukira kochi Rita yali mukwano gwange nnyo era mu byafaayo abaana abasinga wano
abasinga bali kumanyi ga Rita okuba n'omutima okuba n'obumalirivu n'okwagala nnyo situako nga bwetambula Rita yali mukazi wanjawulo mu bakazi b'ensi endaba yali yagala ensi ye ate nga kyasazeewo abakoze ki abakisazeewokwabeeranga ne Rita naye ng'oyogera namusajja kuba twakula bannyonga nnyo ne Rita okuyogera ne Rita okuyogera namusajja kudda ku kino kiba ekyo tumujjukirako bingi nnyo ebitasobola mumwerabirwako bange era omusingi gwonna kwe tutambulidde nga gurupu kwabalinga ne kawukiro jazi mutandika wetwawo ttiimu kyagulanyi era mujjukire nnyo nga tutwala akapandi emagire wa pulezidenti akasookera ddala tuwere busaabala mu miitingi ezo twakolanga nga tuli mu ttiimu kyagulanyi jjukira twalinawo nga zigurupu zaalinga ngezi nga waliwo ttiimu kyagulanyi waliwo firebase army zaalinga ssatu ne Bobby Dayhard ndowooza yaliko yaliko naye nga ssebo okutwenganga gwalinga battavu naye amaanyi tukyagalina era ffe tulina mota emutugamba eki kimu tetusobola kuzikiza paka nga tumaze oyingira entebe yaffe kuba musebe tetusobola kututafuna nakolaki natumalawo era nze bagamba ebigambo tukyakwaza paka tunayingira